Oluganda mbalamusiza nnyo mu ya Mukama waffe Yesu Kristo. Era mbaniriza mwenna basangibwa Bannayuganda bawulira olulimi luno n'abalala batali Bannayuganda naye bamanyi Oluganda abasangibwa ku nkalu zonna ez'ensi n'abasangibwa mu ggwanga lyattu Uganda ne ku miriraano balamusiza nnyo mu ya Mukama waffe Yesu Kristo nga nsanyukira ddala okulaba nti nange nina kyenkozeewo obunafu bwange ekyokubatuusaako ekyo Mukama kiyambikulira ekikwatagana n'embeera y'ensi gye tulimu n'okulaga abantu obunabbi Bayibuli bwe yatuwa gye butulaza gye bulaga era n'okusobola okutegeera amakulu agali mu kyama mu kumanya oba okutegeera n'okumanya kwe tuyita stigmatized knowledge oba okumanya okwakasukibwa oba obutafiibwako nga n'ekigendeera kwe kulabika nti amazima tegasobola kweyoleka bantu. Ku mulundi guli waliwo kye twayogerako kyenjagala kwe tuba tusookera yoke tugende mu maaso nga bwe twayogera era nga bwe twagamba kino ekitundu kyakubiri ekisomo lyaffe obunabbi butuukiridde ekitundu ekyokubiri tujja kuba tusoma mpolampola kubanga bino byakuyiga nakumanya okuyinza okuyamba obulamu bwaffe si bye bino ebya blogging ebibeera ku mutimbagano olw'okunoonya ssente kyetunoonya bwe bulamu bw'omuntu era ojja kulaba nga abantu abagoberera ebya ssente ate olusiga bya bulimba nga bangi naddala ebyobufuzi n'ebitole ebiboogerako naye ate ebyobulamu bwabwe batabifaako bino ebyobufuzi mutunulira temuyinza kubikyusa birina okugenda according to plan okusinziira ku nteekateeka ya Wansolo afuga ensi. Kakati Wansolo tugenda okukyanga tulabeko wano bali bana naye nga Wansolo bonna bandibadde musanvu naye twongerako abana Daniel byatandika nabo bwe yali alagula naye sobola kwa byonna katusabe Katonda Kitaffe w'ekisa ekingi tukwebaziza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo kubanga tuli balamu nate era tusanyusa okubanga tuli wano nga bwe wateekerateekera tusobole okuwaya n'abantu baffe abooluganda ne bannyinaffe bategeere amazima nga bwe gali aga Mukama waffe Yesu Kristo basobole okutegeera wa gye tulaga ne gye tuva bategeere ne nteekateeka ya Mukama Katonda ow'ekisa ey'obulokozi era basobole okugyenyigiramu nga balokola obulamu bwabwe ate n'okulokola obw'abalala nga babatuusaako enjiri y'amazima. Kitaffe basobozese ali nange onsobozese tubisabye nga tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, amen. Mbadde nkyabategeeza wajje tulaga obunabbi butuukiridde. Ku mulundi guli twali tusomye ku nsolo eno ensolo tugenda kujanjuza tugirabe nga bwefaanana naye katusooke tulabe ensolo eno obuyinza bwayo. Daniel ekitundu ekyomunaana Daniel oba essula ey'omunaana kati bwe twetegereza olunyiri lwa 24 lugamba nti era olw'amagezi ge oyo Wansolo oba kabaka kubanga ono Wansolo kitegeeza bwa kabaka alyezza enkwe mu mukono gwe era alizikiriza bangi nga balowooza nga mirembe. Kakati ennaku zino katusooke twogere ku kintu kino naye katulabe era aliyimirira okulwanyisa omulangira w'abalangira naye alimenyekamenyeka awatali ngalo. Mbadde njagala ntandika okunyonyola naye njagadde nakano nkajjeyo lyoke nyonyole omulundi ogumu olunyiri lwa 24 n'olunyiri lwa 25 nkulu nnyo obunabbi. Kati Wansolo bwe tugenda okulaba batugenda okumulaba enkola ye twagala tusooke tulabe kati byakola kwegamba alisobola okutuukiriza bino byayagala. Bayibuli egambye
nti n'obuyinza bwe buli babungi naye si bwa buyinza bwe ye gye buvuddeko oba mu kitundu kyaffe kiri ekyasooka twayogera ku Wansolo ono afuga ensi bwe buyinza, the political power obufuga ensi, the fourth beast mu Lungereza afuga ensi. Tujja kulaba Wansolo omeka mu byafaayo bye tulina alala okutandika ne Daniel ekiseera kyewe yewe yatandikira okulagula. Mukama bwali tugenda kulaba ne Wansolo abalala basatu abafuga ensi kasookedde ebeerawo. Ensi eno tefugwako bwakabaka bumu. Naye ne Wansolo n'omu yasobodde ate okufuga ensi yonna ng'enkulungo. Njagala abantu bategeere. N'atuuka neno mu Africa, n'atuuka newa na buli kanyomero n'ebizinga ebyewala mu mayanja ga Kirimulaala n'abanga nayo gyali yafugayo. Abantu balowooza nti bintu byakuvumbula, abazungu bavumbula, bino bintu byo byateekebwateekebwa. Era tujja kuwuniikirira okulaba wagye tulaga kaakati. Bayibuli egambye nti n'obuyinza bwe buliba bungi naye si bwa buyinza bwe ye. Ekigambo kino kitegeeza nti mu bigambo bino tulina okuyiga ekintu kinekikulu. Obuyinza bwakozesa eno ensolo bwekozesa oba buno obufuzi obufuga ensi eno bwe tuyita obwakabaka bw'e Rumi oba the Roman Empire si bubwe bwa Setaani. Ndowooza buli twakiraba twasoma okubikulirwa essula 13 olugero lwokubiri. Kaakati ebyo Yokaana yabiraba emyaka 5 oluvannyuma lwa Danyeri. Naye Danyeri ye yabyogerako naye n'agamba nti bannange eyo nsolo ejja nkambwe tegenda teri muntu agenda kubanga yafuga. Abantu bali abafuga naye nga bambi si bafuga wazira nga babikozesebwa. Omusajja omu wa Illuminati eyakafe nakwezo bamwitanga Zbigniew Brzezinski yaliko omuwi w'amagezi ba presidents ba America. Yagamba nti ensi ffe tugifuga, ensi yeetaaga abafuzi abagifuga nga tebalabe mu bantu, abafugisa amagezi ate nga bafugisa n'omukono ogw'ekyuma. Ti naye tubikola nga tulina bakulembeze bano tuteekawo bano basemufu ye bwe yabayita scarecrows. Kati bwe tuba tulowooza ti kati president yafuga president waawe nabagambako nti nabino ebibiina byemulaba ebyobufuzi mu mawanga gali gakimanyi si bibiina ate byo tebikyuka byateekebwa okuguumaaza bantu. Naye no mu Africa ne mu nsi endala ezikyakula tusiba tuwooga naye ebibiina taddewo ekibiina ebirala ne bivuuka ne bizaalibwa olwaleero ate enkya ne bifa ebirala ne bimerukawo ebirala ne bizikirira ne beebuuza oba kino kiki. Kati bw'ogendaga mu Kenya ekibiina nga Kanu Kaddu ebintu ebikyayogerwa bambe bandugavu tulabye nnyo. Kati ebiriwo bipya olaba bayitanga rainbow simanyi bayitanga orange ebyo sikyabiwulira. Bintu birala bijja bimeruka mu merusiga butiko naye biyambaani. This is stupidity. Ebyawo mu Uganda waliwo byabanga UPC kati kakamu ku biro obutono NDP wajjawo NRM simanyi NUP ebyo byonna biriwo okuyambaani. Ffe tukopa bali babikozesa tufe tubikozese mu ngeri y'okwawula mu bantu. Kati abantu abo balyoke bagire ki bo bayimirire wali basenkagale abafuga ensi bagambe naye kali akabiina oyo akakulembera waffe anti ogendayo ne bakuwa kati asinze okuganja eri gwe bagira ki gwe bawa obuyinza. Tuli bakozesanga programu yaabwe y'okujjawo zi gavumenti nga bakozesa military coups okuvunika zi gavumenti myaka gy'enkaaga n'egy'ensanvu pozi n'egy'ekinaana awo bwe byakoma. Weebuuza lwaki kati gavumenti bakyazivuunika, lwaki badictators bafuga nga bye baagala. Anti ogamba nti badictator beenyweza. Ani dictator ng'oyinza okujjaku ng'okozesa eryanyi ly'amagye n'obeerawo inakukkiriza ekimufuna dictator okimanyi. Bakama babe bamufuka dictator waliwo byabakolera naye n'osiba ng'owogga nawe otambula n'ova ku mirimu gy'onoddamu ebyo. Ffe tutubuulira enjiri mu nsonyi okwogera nga nkambuwaddemu olwaleero. Kyenjagala abantu bategeere tuve mu ebyo tukyukire Mukama Katonda yatutonda kubanga buno obufuzi nga bwe twalaba bwa Setaani yateekawo Wansolo era yafuga mu kifo kye.
katulabye olunyo lwa bimunya lutugambye nti obuyinza buli aliba n'obuyinza bungi naye obuyinza si bulweye ate alizikiriza ebyekitalo era aliraba omukisa wewuunya alaba omukisa kugamba omukisa gwalina si gwa Katonda nabayo abantu banoonya emikisa naye emikisa byansi ono alina omukisa naye omukisa si gwa Katonda bwagwa omukisa gwa Katonda bwe bulamu obutagwawo era alikola byayagala era alizikiriza ab'amaanyi n'abantu abatukuvu alina abantu abatukuvu bannange abeekuuma bagenda kujja kufuna obuzibu bungi era olw'amagezi ge alyeza enkwe mu mukono gwe era alyegulumiza mu mutima gwe era alizikiriza bangi nga balowooza nti mirembe era aliyimirira okulwanyisa omulangira w'abalangira naye alimenyeka awatali ngalo era ebikoleseddwa ebyamakya n'amawungeezi ebibuuliddwa bya mazima naye gwe bikka ku bikolesebwa kubanga bya nnaku eziri ewala nange Daniel nenzirika nendwala okumala ennaku si nyingi nendyoka ngolokoka nenkola emirimu gya Kabaka naye neewuunya ebyanyolesebwa naye mpaawo ekibitegeera. Haleluya. Abooluganda njagala tukole subscribe ku guno omukutu waffe Pastor Peter Musisi official tubenga tusobola okuyiga ebintu bingi ebyebyama ebitubikulirwa mu biseera bino abantu baffe bebase naye gezaako okukola share nawe okola omulimu gwa Mukama. You're not going to be paying money by sharing. No. Oba oyagala n'oli naye amanye oba akkiriza oba anyooma oba agaana naye gwe muwe obenga okukoza omulimu gwo ate omulimu gwo ojja kuba okukwesa omukisa. Kaakati mikwano gyo baweereze b'omanyi abali mu ggwanga abali mu Uganda abali ebweru wa Uganda bonna baweereze abawuli oli mu Uganda bambi kikole kijja kutuyamba ate ojja kuba okola omulimu gwa Katonda. Tumaze okuwulira ebintu bino n'okubitegeera kati ensolo eno eyogerwako oyinza okuba nga muliyo ebuuza naye ebintu ebyo nga situbitegeera ensolo biki musajja ono bali byayogera nga tebitegereka. Kakati ojja kubitegeera kasita uli nange wendi mpolampola tujja kuba tuyiga ebintu bya bunabbi. Ugambye waliwo amagezi agayitibwa stigmatized knowledge oba okumanya kuno kwatukisibwa kati okumanya kwetufuna kuva mu mawulire kuva mu tusoma mu masomero from primary to university novaayo nga bakupakidde na degree ogamba nti olina kyomanyi atolina. You are just programmed to carry out the plan, to work according to plan. Yes, that's what sigana soma according to their plan osobola okukola oliye emmere naye funayo n'amagezi amalala funayo okumanya okulala what you call the alternative theory obenga osobola okuyamba obulamu bwo n'obw'abalala. Bayibuli egamba Daniel ekitundu ekyomusanvu olunyiri olusooka wagamba ti mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Berusaza kabaka w'e Babilooni Daniel n'aloota ekirooto n'omutwe gwe bye gwayolesebwa ku kitanda kye n'alyoka awandiika ekirooto n'ayatula ebigambo nga bigattibwa wamu. Daniel n'ayogera nti natunuulira mu ebyo bye nayolesebwa ekiro era laba empewo ez'omuggulu ennya eziwamatuka ku nnyanja ennene n'ensolo nnya ennene ne ziva mu nnyanja ne zirinnya ezifaanana zokka na zokka. Ey'olubereberye yalinganga empologoma era ng'erina ebiwawaatiro eby'empungu n'entunula okutuusa ebiwawaatiro byayo ebyamaanyibwa n'eyimusibwa okuva ku nsi n'eyimirizibwa n'ebigere bibiri ng'omuntu n'eweebwa omutima ogw'omuntu. Era laba ensolo endala ey'okubiri yalinganga eddubu era
yali egulumizibwa ku lubiriizi olumu n'embiriizi essatu zaali mu kamwa kaayo amannyo nga gazikutte. Ne bagigamba bwe bati nti, golokoka olye ennyama ennyingi. Oluvannyuma lw'ebyo n'entunula, era laba endala ng'eringa engo eyalina ebiwawaatiro ebina eby'ennyonyi mu mabega gaayo, era ensolo yalina n'emitwe ena, neeweebwa okufuga. Oluvannyuma lw'ebyo n'entunula mu ebyo bye nayolesebwa ekiro, era laba ensolo ey'okuna eky'ekitalo yo yali antiisa era ey'obuyinza eri ey'amaanyi amangi ennyo, era yalina amannyo amanene ag'ekyuma. Yalya era n'emenyaamenya n'esambirira ebyasigalawo n'ebigere byayo, era teyafaanananga ensolo zonna ezagisooka, era yalina amayembe 10. Nakebera amayembe, era laba ne wamera mu go ejjembe eddala ettono, ne mu maaso gaalyo asatu ku mayembe ag'olubiribirye ne gasimbulibwa ddala. Era laba mu jjembe eryo mwalimu amaaso ng'amaaso g'omuntu n'akamwa akoogera ebikulu. Ne ndaba okutuusa entebe ezo zaateekebwateekebwa ne ziteekebwawo, n'omukadde yakamaze ennaku ennyingi n'atuula. Ebyambalo bye byali bitukula ng'omuzira, n'enviiri ez'oku mutwe gwe ng'ebyoya by'endiga ebirungi. Entebe ye yali nnimiza muliro, ne bannamuziga baayo muliro ogwaka. Omugga gw'omuliro ne gutiiriika ne gufuluma mu maaso ge. Enkumi n'enkumi bamuweereza, n'obukumi emirundi 100 bayimirira mu maaso ge. Omusango ne gubaawo, ebitabo ne byanjulizibwa. Ne ntunula mu biro ebyo olw'eddoboozi ery'ebigambo ebikulu ejjembe bye lyayogera. Ne ntunula okutuusa ensolo lwe yattibwa, n'omubiri gwayo ne guzikirizibwa n'eweebwayo okwokebwa omuliro. N'ensolo endala okufuga kwazo ne kuzigibwako, naye obulamu bwazo ne bwongerwako ebbanga n'ekiseera. Naye ndaba mu ebyo bye nayolesebwa ekiro, era laba ne wajja omu eyafaanana ng'omwana w'omuntu n'ebire by'omu ggulu, n'ajjira ddala eri omukadde yakamala ennaku ennyingi, ne bamusembeza mu maaso ge, n'aweebwa okufuga n'ekitiibwa n'obwakabaka. Abantu bonna, amawanga n'ennimi bamuweerezenga. Okufuga kwe kwe kufuga okw'emirembe gyonna okutaliggwaawo, n'obwakabaka bwe obwo tebulizikirizibwawo. Amiina. Kakati abooluganda tumaze okutegeera, tulabye kati bino bya bunnabbi, kakati bigenda okutwolesebwa mu ngeri ennyangu y'okutegeera. Baagala okutugoozezaamu okulunyi lw'15. Nange Danyeri omwoyo gwange ne gunakuwala wakati mu mubiri gwange, n'ebyo omutwe gwange bye gwayolesebwa ne bineraliikiriza. Ne nsemberera omu ku abo abaali bayimiridde okumpi, ne mubuuza amazima ag'ebyo byonna. Awo n'ambuulira n'antegeeza nti amakulu g'ebyo kye gagamba. Ensolo ezo ennene ezaali 4 be bakabaka 4 abaliva mu nsi, naye abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo baliweebwa obwakabaka, era balirya obwakabaka emirembe n'emirembe, era n'okutuusa emirembe gyonna. Awo ne ndyoka njagala okumanya amazima g'ensolo ey'okuna, etafaanananga ezo zonna ey'entiisa ennene, amannyo gaayo ga kyuma n'enjala zaayo za kikomo. Eyalya n'emenyaamenya era n'esambirira ebyasigalawo n'ebigere byayo, n'agayembe 10
agaali ku mutwe gwayo n'eddala eryamera asatu ne gaggwa mu maaso gaalyo. Ly'ejjembe eryo eryalina amaaso n'akamwa akaayogera ebikulu, obukano bwalyo bwasinga gannaabwo obugumu. Ne ntunula ejjembe eryo ne lirwana n'abatukuvu ne libasinga amaanyi, okutuusa omukadde yakamala ennaku ennyingi bwe yajja omusango ne gusalirwa abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo. Ebiro ne bituuka abatukuvu ne balya obwakabaka. N'ayogera bw'ati nti ensolo eyo, kakati abooluganda tukirabye ensolo ziri, tulaba obunnabbi. Kakati Danyeri okuva ku lunyolo 15 okutuuka ku 22 ategeeza, atuyitira mu ebyo yayolesebwa n'ayagala okumanya amakulu gaabyo. Kakati olunyolo lwa 23 lugamba oli ali okumpi yali yeebuzibwako, ono yali malayika wa Mukama, n'ayogera bw'ati nti ensolo ey'okuna eriba bwakabaka obwokuna mu nsi, obutalifaanana ng'obwakabaka bwonna, era obulirya ensi zonna, era obulizisambirira, era obulizimenyaamenya. N'amayembe ago 10 g'olabye, mu bwakabaka obwo muliva bakabaka 10 abaligolokoka, n'omulala alibaddirira aligolokoka, naye talifaanana ng'aboolubiribirye, naye alijjawo bakabaka 3. Haleluya. Kakati abooluganda kitegeeza nti bakabaka bano abana nga bwe twabiraba, simanyi bwe twabiraba, tujja kubiraba mu kitundu eky'omunaana, bwe bufuzi obwaliwo obuna mu kiseera kya Danyeri. Okusooka bwe bufuzi obw'Abakaludaaya oba bwe tuyita obwa Nebukadduneeza, kabaka Nebukadduneeza amanyiddwa nnyo mu byafaayo. Obwakabaka obwokubiri bwe bw'Abameedi n'Abaperusi, obwo bwe bwawangula obwakabaka bwa Nebukadduneeza ne buteeka obwakabaka obwafuga ensi yonna. Obwakabaka obwokusatu bwe bw'Abayonaani obwakulemberwa omusajja Serukamulamayute eyayitibwanga Alexander the Great. Oyo olowooza abasinga obungi mu byafaayo abayitako mu ssomero oyo mwamuyiga, n'abataasoma sikyasoma mumanye nti byaliwo. Naye waliwo obwakabaka obwokuna obwalangibwa nga wonimu bwabwo bulifuga ensi ne bugifugaza, ne bufuga ensi yonna nga enkulungu, ne bufuga n'ebizinga, ne butuyigiriza, ne butulagira buli bukwata ekkubo limu. Bwe bwakabaka bwa Ruumi bwe bwakola colonization, obwo bwaleeta obufuzi bw'amatwale mu nsi yonna, naddala mu Africa. Ebyo mu byafaayo tukimanye nti nga Uganda for example ettwale lya Bungereza, ensiga Congo ettwale lya Bubirigi, n'ebitundu ebirala byali matwale ga Bufalansa, byonna Africa nefugibwa. Naye abaagifuga bavaawa? Be bali abava mu mawanga gali mu bwakabaka buli, era kakati be bayitibwa amayembe 10. Aga amayembe 10 agafuga ensi be bakabaka. Kakati abakabaka mayembe 10 ge mawanga 10 ge twayogerako. Omuli Canada tujja kuwa ensonga lwaki, muri America, Bungereza, Bufaransa, Germany, Italy, Buyindi, China, Russia ne Japan. Kati gamawanga mulimu ekimanya 5 ge nayogerako, n'amawanga amalala ag'amaanyi mu byenfuna. Era galina amanya gaawo gegeetuma, olwo oluusi geetuma G8 plus China and India. G8 means the great 8 economically, militarily, what have you. Kati bogerako China ne Buyindi kubanga nabo g'amaanyi kati mu byamagye ne mu bya ssente. Kakati abooluganda tutegeerewa ensi gyeraga. Kati buno bwakabaka bwe tulimu obwarangibwa obugenda okufuga ensi akayirigombi. Kati bwakamaze emyaka 12, ndowooza mukimanyi nti Abaruumi era bye bakomerera ne Yesu ku musaalaba. Okuva olwo badde bafuga ensi kifuula nnenge. Mu mwaka ogw'308 bateekawo ekifaananyi kye tugenda okulaba ekyaleetera abantu bangi okufa kifuuka eddiini. Era ekyo kyavaamu Eklezia Katolika.
okutuza bukyase ekye 16 abantu ne beewaayo ne bagamba nti okusinza ebifaananyi tukukooye. Awo ne bendiima ne bagamba agabakulembera Martin Luther ne bateekawo engeri y'okudda ku Bayibuli ku mulamwa, era batuyamba naffe okuba tusobola okutuula wano gye muli ne tusoma Bayibuli nga Mukama baba tubikulidde ebyama. Kaakati ekiseera kinaatera okutuuka ekyo newankubadde tunala kutuukayo naye njagala mubenga musubscribe nga musobole okugira ki okujja okuwulira ebintu bino byonna gye tugenda gye bujja tujja kuba tutegeera ti ekifaananyi ekyokubiri kye tusanga mu kubikulirwa ekisolo 13 abantu abangi. Kaakati Bayibuli etugambye nti ekyo nga tetunaba kutuukayo newankubadde kati kiteekebwateekebwa kati ekiriwo kati kusaanyaawo nzikiriza zaffe ez'ekikristaayo. Enzikiriza zaffe ez'ekikristaayo oba ez'ekikristo nga balowooza bagenda bazijjawo mpolampola era kati amaanyi gaggwa. Kyovula n'amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu tekakyakola. Gasooka ne gakolera mu madiini nga Yesu yakagenda, ddiini kanisa y'abatume n'evaawo ne wajjawo ekereziya ey'okufuga ensi yonna era bagiyitanga the Catholic Church means kitegeeza ekkanisa oba ekereziya ey'ensi yonna for global purposes. Naye n'okuba nti kati amadiini amalala gajja tekiri mu layini yaayo era yonnakuwavu nnyo era ekola butaweera. Abantu bonna bagiye kutulako ate baddeyo bagifukaamirire. Naye ffe tugamba nti newankubadde buli butyo tujja kubeera nga tuwulira enjiri. Bano abalokole bajja myaka gy'ekinaana naye batandikeyo mu kyasa ekya 20 nga kyakatandika. Omwoyo Mutukuvu najja akomawo kanisa babulira enjiri abo ne beenenya. Ebyo tugenda kubiraba byatandikira Azusa Street mu America ebibuna ensi yonna. Naye kati ebituuse bonna ebyayonooneka kati ekiriwo Prosperity Gospel, ekiriwo Wicked Monology, bantu kubeera basamize balina amaanyi ga balogo bajja ne baleeta amaanyi aga Setaani ne gakola ebyamagero. Abantu ne bagoberera. Oli tamanyi kusoma Bayibuli asomayo olugeri lumu n'alaga amaanyi uli wa mayembe wabiteega. Naye abantu bamuyimbira omusajja wa Katonda, mukazi wa Katonda ani akulimba. Abantu tunoonese amakanisa kanisa g'abalokole gatandikira mu biwempe nga gabulira enjiri y'okwenenya. Ne kati abantu gye biraga ababbi abakozi b'ebyambyone mwe babeera, abalogo mwe babeera, abanyazi mwe batuula ate be bali ku ntiko ebafuga ate bagobererwa abantu abangi. Bannabyabufuzi mwe bali, ffe twali tuyingira mu byabufuzi. Bannaddiini baafuuka bayonooneka. Gali amadiini amalala ga mainstream churches abakatoliki abaprotestant baki simanyi n'abasiraamu abantu bamanyi those are traditional churches. Balinga era nga bwe twali edda nga ne Yesu ne bakujja yenkola yaabwe. Yesu omwogera mu bigambo naye abantu bali madiini abo tebakyukanga kuba nga balina obulamu obupya bwe tufunira mu Yesu Kristo. Bali mu bwezi wali abakulembeze babawulira bugambo bakubasanyusa naye nga do they have life? Balina obulamu bwa Yesu Kristo ngo kitwebuzibwa. That's the goal of Christ. Yesu yagamba nti abantu alaba omwana amukkiriza ne yeenenya aliweebwa obulamu butaggwaawo. Obulamu butaggwaawo tumanya butya? Kubanga tuweebwa Omwoyo wa Mukama okutuula mu ffe. Amakulu gaakyo ge gano nti embeera yo engeri gye batondebwamu ya kibi. Kati Yesu ye wajja n'atuula muli. Kati ekibi kiri alina okukirinnyirira kiba nga tekifulwamu. Newankubadde olina nature obutonde bwo bwa muntu naye n'obeera ate ng'olina Katonda mu ggwe. Si Katonda ono Yesu lwebogerako bwakola ebyamagero. N'akola ebyamagero nenfuna ki sente ne zijja bizinesi yali egudde neyimuka mwana wange n'amala okusoma n'agenda e Bulaaya. Yesu yakola ebyamagero naye oyo Yesu omumanyi gweyogerako. Yesu alina okusooka okukola okufuula mwana wa Katonda n'ofuuka a new creation, ekitonde ekijja. Eyali abba nga tokyabba, eyali ayenda nga toyenda, eyali atta abantu, eyali owefutwa, eyali ow'obujja ne banga ebyo bikweddeku n'ofuuka abantu bakulaba bambi ne basikirizibwa okubeera ky'oli newankubadde nga tebakisobole naye ne bakwegomba. Ani akwegomba? Ekitwala abantu mu bulokole ennaku zino
kugenda kunoonya byamagero. Pastor asabireko business egende. Pastor asabireko bazze alekerawo kunywa omwenge kubanga amaka gonoonese. Pastor asabirako omwami asobedde bufumo buganye, asabirako nange banaye banoonyeeko bankube ku mbaga ebyo bitubeeramu. Naye ebyo nga ate nga tufuse abasumba nga tufuse ate abasamizi. Ani awo obujulizi nti bannange Mukama yannyamba. Eyali omubbi, eyali omwenzi kungwa, eyali omulogo, tebakyabyogera. Bale nalina obujja, naye Mukama yankwa. Bale muneebalize Mukama kubanga yankonya. Tulimu ebyo, Mukama yatuwadde ennyumba, Mukama atuwadde emmotoka empya, era Mukama baze bamwambusa, he was promoted. No, that is utter nonsense. Bani bata promoting, even the evil ones of the world are being promoted. The most evil ones are promoted. They are getting money. Bagagawadde, bakola bino byetulaba. Kakati twali tukyasoma olunyiriri olwabiri mu ttaano tugendako. Tugambye nti era alyogera ebigambo ebibi eri oyo ali waggulu ennyo, eri aliteganya abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo. Akati mu kiseera kino abatukuvu be baki be baana ba Katonda bayiganyizibwa eyo mu Bulaaya. Tokyayogera kigambo kya Yesu bakutwala nga oboziza gwa Naggomola, ate eyo gye bagamba nti ate Kristo gye bwazaalibwa, ate babyogera amakanisa n'abakereziya nga bagatudde. Oli bamusiba kubanga ayogedde ku Yesu, agenze public nuisance, ayogedde ku street abuulira abantu okwenenya. Oyo polisi ng'emusiba. Bo basempala nga bali awo batudde. Bali mu magandula tebagaa nti naye omwana wa Katonda. Oyo ayubuulira enjiri naffe gye tubuulira. Bane mumuleke. Basirikidde muli. Bawagira ebikolebwa. Eyo mu Buyindi Abakristo battibwa. Mu China, mu nsi z'Abawarabu mu Basiraamu tosobola kwogera ku Yesu. Naye no Muhammad ayogerwa kyere. Mu Africa ne mu Bulaaya. Why? Ekyo sooka okyebuze tugenda kukyogerako gye kujja. Kakati abantu bakola yoga, transcendental meditation, ngeri y'okusirika abantu ne basinza mu ngeri eyo. Mu Luganda batunakiyita tutya? Transcendental meditation. Kati ebyomulembe abantu bonna bye bayaayanira eyo mu Bulaaya, ebintu by'okusaba tebakyabyagala, ate binaaveeyo mu Bulaaya, ate bijja kujja eno ewaffe kubanga abantu bino tuli bampulidde kamenya, ebivudde eri tubyaniriza n'emikono ebiri, olaba kati twaniriza n'ennankali ne homosexuality, okulya ebisiyaga. Olina akola ne bakola embaga balya ebisiyaga bafumbiriganiddwa, abantu bakuba embeekuulo nga basanyuka. Tulaba nti twafa dda, tetukyalina kitulowooza obuntu okubeera nga tuli bantu. The quality of being humans is failing us. It's no longer there. We are failing our God. Katonda yatutonda nga tuli bantu yejjusa, agamba tubasinga abantu batondamu embuzi, ekyandibudde kisingako. Naye ate akola atya bambi, ekisaa kye bwe kityo, agumiikiriza alabe oba wanaabayo yeenenya biro bino eby'oluvannyuma. Kati kye mbagamba, kakati tutuuse mu kiseera twayingira okuva mu myaka gya 5 twayingira mu kibayita paradigm shift. So paradigm shift kitegeeza twayingira mu kibayita digital age. Twava mu biri analog, bibayita analog. Kakati enote gye twayagaliramu kati twonoonekedde. Kati tuli mu kiseera kye bayita paradigm shift, tunaatera okuyingira mu kye tuyita the great transit. The great transit eyo tujja kugituuka mu myaka nga 10 ejja, mu myaka gye-2030 tujja kukyogerako gye mujja. Tujja kuba tukyasobola kwerowooleza, tujja kuba nga robots, nga tulinga robots, tugamba nga obwongo bwaffe, ebirowoozo byaffe babigatta ne tekinologiya, olyoka otunuulira omuntu nga yenna awedde ali awo. Ate weewuunye obwavu bujja kuba bungi olw'ensonga nti emirimu egy'amagezi egisinga gya bagikolebwa kompyuta nga gikolebwa robots. Kati mu Japan gye muddukira gye mugaa nti baakula edda boonoonese ne bakamala. N'omusajja kati awasa roboti takyayagala kutawanyizibwa mukazi, anti akola nnyo. Akola nnyo, sente alina, naye ate bw'akoma wawaka mukazi n'amusumbuwa, kati ye asalawo wasa roboti. Roboti bazikola ne banga ekwaniriza, neefukamira, ekuyita master. Naawe sempala n'oga nti
kakati zendiwo naye ofa weddiwo tukyali muntu you are losing what you want. Ebyo twagala kati abantu bafuba nono kati basoma technology basoma computer science information technology IT kati eyoka kati yamagezi gabwe tugenda okuyingira je bujja bugenda okwera amagezi g'abantu nda atalina bumanyirivu mweyo ajja kuba talina mulimu gwakola nakuwadde nnyo naye Bayibuli etugambye Lunyolo lwa 26 tinaye omusango guli baawo era bali mujjako okufuga kwe era okumalawo obali mujja okufuga kwe okumalawo n'okukuzikiriza okutuusa enkomerero ono wansola afuga ennaku zino awedde Bayibuli etugambye kyagenda okutunka agenda okufuna ekizibu kyagenda okugwako kubanga nga tugenda okulaba Bayibuli egamba nti yali waggulu Katonda kitaffe atunula era yagenda okujjawo kuteeka okukomekereza kuteeka enkomerero ku ebyo kyavuda agamba ku Lunyolo lwa 27 nti n'obwakabaka n'okufuga n'obukulu obwakabaka obuli wansi w'eggulu lyonna abantu abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo bali buweebwa obwakabaka obwo era obwakabaka bwe bwakabaka obutali bugwawo n'amatwale gonna galimuweereza era galimuwulira. Haleluya. Kakati ffe kyetulinda njagala weegatte ku mugendo obenga oli ku abo abalindiridde abatukuvu ba Mukama abagenda okwebwa obwakabaka va mu bino bakakaalukanamu ne tubanga tuli awo tunoonya tuli byabufuzi tukuleetinga new political parties twefula bloggers twogerera oli tuvuma ono tuvuma oli abafuma baleke kubanga abo bakuzikirira gwe kyokola weeyunge ne Mukama waffe Yesu Kristo olyoka obeerewo ng'olina essuubi ery'okubeerawo emirembe gyonna. Omukulu ono Daniel byamala okukola ebigambo ebyo byamugwa mu matu byamala okubimutegeeza byamukuba wala era Olunyolo lwa 28 kyava agamba kekigambo ekyo bwe kikoma wano nange Daniel ebirowoozo byange byaneeraliikiriza nnyo n'amaaso gange ne gawaanyisibwa gye ndi naye nenzisa ekigambo ekyo mu mutima gwange. Bannange Daniel ekiteeka mu mutima kati akitukubikulira kyali kigambo ky'amaanyi ebirowoozo byawaanyisibwa byalaba ebintu ebyo naye nze naawe kyetulina kaakati kiri kimu kwe kunywerera ku Mukama waffe ne tubuulira enjiri ey'amazima. Enjiri ebadde egenda efuuka it's being watered down tekyalina kigambo abasamize kati batudde ku alutaari kibalina bali ku bituuti bayigiriza naye bayigiriza ki abantu be bayigiriza balagawa okujja kokeera obukeezi mujja kwesalirako obufune emikisa naye obulamu olina musonyi okukabuwalira naye tujja kuba tugenda mu maaso kati tujja kuba tutandika okusoma ku nnyingo 21 eza Illuminati ezigenda okusaanyaawo ensi eno. Gezaako okukola subscribe n'okusharinga n'abantu abalala kubanga kino kintu kikulu nnyo. Mukama akuwa omukisa era abeera n'emirembe. Mukama abeere naawe. Kitaffe beera naffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina.